Abaaye, mujjukira omumbejja w'Obwakabaka bwaffe we yagamba nti tuli waweeru? Naffe tuli eno waweeru ku ferry e Kalangala. Eno ye MV Pearl. Tuli waweeru, MV Pearl ku Bukakata landing site. Tuli waweeru. Eh, tuli ku mwalo, tuli ku Bukakata landing site. Ekidyeri kyaffe ekigoba ku kizinga ky'e Bugoma wano kituuka, kireeta ebintu bya abantu n'ebintu byabwe balyoke badde ku lukalu e Masaka. Eno ye MV Pearl Portbell. Eh, egoba ku bizinga by'e Kalangala.